Alright, webale kubanga wekumidde ku Plejan Media TV. Gamba nti ekyokola kyamaanyi muganda wange. Essaawa zino eno wenjogerera tusinziira Kampala wano eno ngamba e Makerere Kavule okubanga ate tukuweereza bulungi nnyo nga bwekiwulira. Dubai, Oman, Saudi Arabia, Qatar, Kuwait bane tubagala nnyo nga mukiwulira mukola omulimu gw'amaanyi. Kakati essaawa zino eno eggulu erimbadde njagala okukuwa teri ddala okuggyako lya Chosen Becky ne musajja mukulu amanyiddwa nga David Lutalo. Chosen Becky ono yali mu management ya Victor Kamenyo nga Victor Kamenyo amukwasaganya era ye yamuzuula ne baawukanamuuko awo ne babuuza Chosen Becky lwaki mwawukanye ne David ne gundi ne Victor Kamenyo. Chosen Becky n'awa example n'agamba nti nno tunuulira ffenna ffenna tuli batunzi ba binyeebwa, ekibbo ebibbo tulina bibiri, ekimu ekyange ne nkikwasa Victor Kamenyo ne mugamba male okugenda okwetaawuliza abaguzi ne bajja. Victor Kamenyo ajja tunda byange oba ajja tunda bibye? Kiba kitegeeza yali tasobola kubanga atunda music we, kwe kusalawo n'agenda mu Daheirs company enene nnyo entertainment group ey'amaanyi ya erimu ba managers basatu ngamba eya David Lutalo bananko mukwasaganya. Kakati nno ensonga kwe zaavudde okubanga David Lutalo afuumuula Chosen Becky, nsonga nno mpanvu munnange era njagala mbeere nga nzikuwa briefly. Kigambibwa okuba nti nno mwana muwala Chosen Becky omusic abadde amutaddemu omuzannyo nga takyayagala kuyimba, tava kwegamba tava mu saluuni, tava mu budeeti, ebyo byonna byonna kwegamba nga binyiiza David Lutalo ekusalawo n'agamba munne kankufuumule. Ate n'ensonga eyabaddewo endala nti nno Chosen Becky ono abadde atandise okuba nga ayawukanya amaka ga musajja mukulu amanyiddwa nga Maulana. Maulana tumumanyi akola ne Rain ba comedian era comedy store babeerawo nnyo nga bwekiwulira. Amaka yabadde atandise okuba nga agawukanya, kyova olaba nga David Lutalo yamugobye, yagambye munne nsaagala bintu ntu biri awo bigenda kuba nga bireeta buzibu mu Daheirs, n'olwekyo funa munnange wolagako ewalala, music sikyakulaba tokyagala releasinga nnyimba oba wakaggwawo. Zezo bambi ensonga lwaki Chosen Becky mukazi wattu bamufuumudde mu Daheirs. Badde nkusaba subscribing, liking no commenting, commenting wano ku Plejan Media TV. David Lutalo kye yakoze okuba nga agoba mwana muwala ono osaba nne ekyamu kirimuuko amakulu oba tekiri mu makulu? Comment nga naffe mu comment box, mu comment box wano ku Plejan Media TV. Bampita Anderanda MC the Mike Masak, abasinga bampita Lala Lutuwe. Webale nnyo, webalire ddala.